2016 masomo ji yatugamba tutandike kwa wifuwa mwanterimba anti bobo okuyamba abantu okuva mu bwavu obakubiriza kwettanira omulimu ogwo gwennyini gwe bakola. Tewali nsi yali evudde mu bwavu nga bakoze ekintu abantu kye batasobola kukola. Teriyo okola ekyo osookera ku ekyo atasobola kukola bisookerwako ebitono tasobola kukola binene. Tosobola kukola bintu binene nga tosobola kukola bitono. Ate ebitono byebyo byosookerwako byolinamu obumanyirivu. Tulina kusoosowaza kulima olw'okulima kuveemu amakolero ekoreya bwe baakola. Amakolero gabunyise tekinologiya olutuwona obwavu ne mu kulima osobola okukola amakolero. Tolina kutandikira mu kukola tutandikire mu nnyonyi tutandikire mu ki nga n'amasanyalaze gakyavaako nga wano bwe mulabye amu nnyonyi munaazikola mutya. Tusooke tukole eby'obulimi amakolero tugazimbire ku bye tulinamu obusobozi kisobokera ddala. Waliwo ekizibu ky'obutale newankubadde ebirimi bwa byetaagibwa nnyo anti tewali atalya emmere erina akatale naye oluusi bw'ogirima emmere ebulemeezi tolina bw'ogituusa bugisu ebyo weebiri eky'omukisa emmwanyi n'amatooke birina akatale weewaawo ebbeeyi erinnya bwekka naye ekyo bwe kiba ku buli kyatunzi ebbeeyi y'amafuta emuwulira nga yalinnya ate neemala nekka. Abalimi tubakubirize okwemanyiza okutereka mu kittavvu ebbeeyi bwe bennungi nga kati bweri kibayambeko singa ebbeeyi esereba mu maaso eyo. Nali emawogola mu mwezi ogw'okutaano kino kirabika emawogola bakitandiseeko abalimi baayo bali mu bittavvu batandise okweterekera bampa ne rupiya nze nno nagenda ku byamwanyi ne bampa obukadde butaano bagule certificate ya bukadde butaano ndoze baluwe basiima baagifuna. Okweterekera ekyo abantu mubakubirize mu abaami beeterekere emwanyi naye erinnya bwekka ng'ekintu ekirala kyonna. Ebintu bwe byagula amatooke ku ssekukkulu ey'omwaka oguwedde ettooke lyali 15 awamu mukaaga kati ettooke liri 300 bwe kitu bwe kiba naye eyeterekera butera okukya. Wabula empalagwa yasaba gavumenti eby'obulimi bisomesebwe mu buwaze okutuukira ddala ku siniya ey'okuna. Weebala akubye engalo. Bwe kiba nti bannayuganda abasinga bakola gwa kulima n'abalala gwa kulunda ate n'otasomesa ssomo likwata ku bulimi n'obulunzi olwo obeera weeteekiseteese otya? Omwana bw'ava mu siniya ng'abanguddwa mu by'obulimi ajja kuyamba bakadde be naye yennyini ku lulwe ku ngeri esinga okuba ennungi mu kulima ebirimibwa bibale nnyo. Abantu bonna banywerera ku mirimu egibawa ssente ezeegasa. Bw'olima mu nnima y'ekikugu n'ofuna kiro z'emmwanyi 3 ku muti gumu ojja kufuna ssente eziwera ozimbe ennyumba ennungi owerere abaana ovuge n'emmotoka awo obulimi abukola ajja kubunywererako. Obukugu obwetaagisa mu bulimi bungi emitendera giri 16 twabawa n'olupapula omulimi emitendera gy'alina okuyita mu 16 okufuna kilo nga 3 ku muti ku kikola ekimu ate ngamba kilo 3 ezaakase. Okusomesa obulimi mu buwaze kijja kusobozesa Uganda okuvaamu ebirime eby'ettunzi n'emmere eyinza okuliisa bonna abatwetoolodde. Waliwo akantu akatambula ku mitimbagano boogeza pulezidenti wa Russia Putin sirowooza nti yakoogera naye ebikalimu bituufu. Muli balimi naye temusomesa bantu kulima mugenda kufa enjala. Musomesa oluzungu lwe lunaalima amatooke n'emmwanyi. Emabega kawo nawandikira minisita w'ebyenjigiriza mu gavumenti eya wakati Honorable Janet Museveni ku nsonga eno
yannyanukula n'angamba nti ekirowoozo ky'okusomesa eby'obulimi ennimi ennansi ne kompyuta babifunye. Nawandikira ku nsonga nnya eby'obulimi nga bya buwaze, eby'ennimi ennansi nga bya buwaze, ebya kompyuta nayogedde ku bya tekinologiya nga bya buwaze, n'ebyafaayo ebyaffe ebya wano nayogera ku nsonga nnya. Abaana tebamanyi Mwanga, tebamanyi Ssemakookiro, tebamanyi Ssuuna, tebamanyi nebasoma Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte yali musajja musirikale weeyo mu Bufaransa, oba Bismarck eyagatta Bugirima n'agifuula ensi emu, oba Garibaldi owe Italy. Naye lwaki omwana asoma Garibaldi nga tamanyi bifa ku Ssuuna owookubiri? Makulu ki? Nabimuwandikira n'aŋŋamba nti ebirowoozo abifunye. Akakiiko akeekenneenya ebyensoma aka mwami amanya Mushega nako twakategeza ensonga eno. Akakiiko ako akaffe aka Buganda kakuli ekitiibwa Kotilda Nakate Kikomeko yawaayo ebirowoozo makula meereere. Kaakati Kabaka wuuno atugambye obukulu bw'ensonga ey'okusomesa eby'obulimi. Tusaba gavumenti ensonga eno egisse mu nkola.